Oh yes, tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli, amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso, Rich Boy Maxud Junior. Olunaku lwaleero munzikirize mbaleetere ebyobugagga 10 ebya musajja mukulu amanyikiddwa nga His Excellence the Ghetto Gladiator, ng'ate ono munnabyabufuzi, muyimbi, taata, ate nga senior citizen mu Uganda, Kyagulanyi Robert Sentamu, abasinga gwe muyita Bobi Wine. Naye nga tetunaba kutuuka eyo, kansooke tumanye Bobi Wine yavaawa, akoze biki na biki byakola bye tugenda okuba nti tukutuusaako. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine, ebyenzaalibwa ye bitankana. Abamu bagamba nti yazaalibwa ennaku z'omwezi 12 1980 mpola mpola, ate nga abalala ng'ate ye atugamba nti yazaalibwa ennaku z'omwezi 12 Febwali 1982, era nga ebibye byetutwala. Bobi Wine yazaalibwa ennaku z'omwezi 12, yes, omwezi gwali gwakubiri 1982, wali eri mu Nkozi Hospital. Bwe yamala okuzaalibwa, yagenda, maama we yagenda n'amukuliza mu northern part of Kampala, yes, mu ghetto z'e Kamwokya, nga Bobi Wine yakulira Kamwokya. Bobi Wine yasoma, yasomera ku masomero ag'enjawulo, era nga O level ye yagimalira ku Kitante Hill School. Wano nga yakolera O level mu 1996 oba 1996. Yavaawo mpola mpola, A level yagisomera ku Kololo SS mpola mpola, era nga wano yasobola okuba nti agimala mu 1998. Bwe yavaawo 1999 awo 2000, yasobola okuba nti ajoininga Makerere University, mwe yakolera diploma ya music, dance and drama, oba giyite MDD, era ngaeno degree yagimala 2003. Era 2003 yasobola okuba nti ate akayimba ke akasooka mu bulamu, era nga kagenda mu maaso n'okuba nti kamutambuza ebibuga ebyenjawulo. Akayimba kano si kalala, bakayita Akagoma ka Lubendera. Bino byebyobugagga 10 byobadde tomanyi musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine byalina. Ekisooka oba mu namba 10, munzikirize ntandike n'ekiraalo oba faamu ya Bobi Wine eri Egomba. Bobi Wine musajja mulimi era nga mulunzi, era nga yasalawo kuba nti oba oliawo ebyobugagga tabimalira mu kibuga Kampala. Yasobola okugenda ewaabwe gye yazaalwa, mu kyalo kyewaabwe gye baziikibwa Egomba, n'ateekayo faamu, era nga faamu eno ebalirwamu nsimbi mutitimbe. Mbadde nno ngenda kuzoogera, naye ku bulungi bwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine ne famire ye, munzikirize nneme kuba nti njogera. Bobi Wine alina faamu eKamwokya, alundirako ente, nkoko, mbizi, kugata n'okulimako ebitooke, kasooli n'ebisigaddewo. Faamu eno nnene, ngazi bulungi nnyo, era nga musajja mukulu oba oliawo ku byobugagga byalina mu namba 10 kyekyo. Ku namba 9, Bobi Wine ekyobugagga kyalina bagiyita One Love Beach Busaabala. Eno yonna mugimanyi nti ebivulu bye bukyanga Jennifer Musisi atabuka mu kibuga Kampala, ye yasalawo kuba nti ebivulu bye abyetegekera ku One Love Beach Busaabala, era nga olaba concert ze zonna zibadde za tabu ng'azikolera ku One Love Beach Busaabala. Abantu bangi abagikozesa. Abadde ategekayo sina concert zokka, wabula nga ne Easter Monday kugata ne Boxing Day ng'azitegekereyo. Bantu bangi eno beach bakiyiringirayo, era nga abantu bangi bagenda ku beach eno ne bali ekyennyanja. Byebimu ku byobugagga Bobi Wine byotayinza kubuusa maaso byalina. Mu kifo namba 8, musajja mukulu ono nga bwe nakugambye nti si mwangu, alina faamu oba omusajja ono alina coffee plantation Egomba. Omusajja ono mulimi wa mmwanyi, era nga emwanyi zimuleetedde akasente akayitirivu. Jjukira mu Uganda abantu bangi bagenda mu maaso n'okuba nti bafiisa okulima emwanyi, era nga bagenda mu maaso n'okwetanira ebirime ebirala. Bobi Wine awo yagaana okuba nti avaawo, yasobola okuba nti aguma n'ateekawo emwanyi, era nga Bobi Wine aproducinga emwanyi olumuse, supplyinga abantu oba epaati enene. Munene mu Uganda. Byebimu ku byobugagga byalina coffee plantation in Gomba. Mu namba 7, Bobi Wine alina petrol station. Jjukira nga tugenda mu byobufuzi, musajja mukulu ne yagamba nti oba oliawo amafuta gagenda negerega biki biki. Nambooze yavayo natutegeeza ng'ono bwalimba n'ebisigaddewo. Bobi Wine yagenda mu maaso n'okukola petrol station ez'enjawulo, era nga omusajja ono anoga akasente mu mafuta ge Uganda mpola mpola. Mu namba 6, byotalina kusuubwa ebyobugagga Bobi Wine ebimu ku byalina mu namba 6, gye bayita Semakokiro Plaza. Semakokiro Plaza eri kuwali ekamokya, kizimbe kiriko abantu abasuubulirako, kuliko amaduuka n'ebisigaddewo. Bobi Wine oba oliawo ze zimu ku bintu byalina byotasobola kuba nti ayisaamu maaso. Semakokiro Plaza y'amaanyi, eyinza okuba nti esasula almost ng'obukadde ekitono ennyo 50 omwezi, era nga Bobi Wine ze zimu ku source of income zalina, era nga zotasobola kuba nti obuusa maaso. Ebyobugagga mu namba 5, ekyobugagga ekirala musajja mukulu Bobi Wine ekyalina ye YouTube channel ye kwogata ne music we. Bw'ogattagatta YouTube channel ya Bobi Wine ne music we, oyinza okubigattamu n'obibalaabala ng'ono omuvubuka ekitono ennyo monthly, kale katumuwe miliyoni 40, naye ng'ate n'okusoba. Omusajja ono bodda ku mutimbagano ennaku zino ya trendinga, era nga music we ku YouTube zezimu ku music akyasinza okuba nti atrendinga n'okuba nti adownloadingibwa n'okuba nti awulirizibwa. Yagenda mu maaso n'okukola revolutionary music, era nga bw'otunulira music wa Bobi Wine oyinza okulowooza ye Fela Kuti wa Uganda. Atamanyi Fela Kuti, yali revolutionary artist mu Nigeria, era nga alijjukirwa olw'ennyimba ze yakubanga ez'ebyobufuzi mpola mpola. Yoyo Bobi Wine, YouTube channel ye egenda mu maaso n'okuba nti emukolera ebintu ebyenjawulo, era nga egenda mu maaso n'okuba nti emuleetera ssente. Byebimu ku byobugagga byalina, era nga okwatawo awo oba mukoze bubi. Namba 4, ekyobugagga kyalina mu kibuga namba 4, mu position namba 4, ye mansion ey'emagere. Omusajja ono ennyumba ye ey'emagere mwena mugiraba nti yakyuka, yafuukira ddala nga ya pulezidenti. Ennyumba eno etudde ku acres wakati w'ettaano n'omusanvu mpola mpola. Kuliko ennimiro, kuliko ebintu ebyenjawulo. Nsuubira ennyumba zezimu ku nyumba z'aba celebrities ezisinga ng'oba oliawo oyinza ogiteeka kwani ye mugeze kwani Bobi Wine. Ennyumba ye yemagere byebimu ku ebyo ebyotayinza kusiba maaso, era nga bakutuma ebyobugagga bya Bobi Wine, eyo ennyumba tosobola kuba nti togiteekamu. Eri ku position namba 4. Mu namba 3, omusajja ono alina ettaka emagere, alina ettaka ekamokya, alina ettaka ebusaabala, alina ettaka egomba, alina amataka mu bifo ebyenjawulo, Wakiso n'ebisigaddewo. Omusajja ono yainvestinga mu mataka, era nga ettaka kyekimu ku kyobugagga kyalina ekisinga. Wano nno okuzanyira ku ttaka lya Bobi Wine wakiri omutta, wabula tayagala muntu azanyira ku kyabugagga bye kya ttaka. Olaba emagere nti bagezaako nokuba nti bagala okumusenda, yabagamba nti nedda, Buganda nedda, bannange nedda, mundeke. Bobi Wine mwasinza okuinvestinga n'okuteeka ssente by'ettaka mu bifo ebyenjawulo okwetoola Uganda. Agenze ng'agulaagula, oba oliawo ngeri gyali musajja mulunzi n'omulimi, asobole okuba nti oba oliawo afuna, asobole okuba nti yeeyongera n'okukola emirimu gye. Mu namba 2, ekyobugagga kya Bobi Wine kyalina yemotoka luva okwaya, emotoka galikwoleka, emotoka bullet proof gye yaleese mpola mpola. Emotoka eno ebalirwamu obukadde oba obuwumbi bw'ensimbi bonna. However much bagiripotinga nga bweri mu miliyoni entonotono, emotoka eno, yes, bagigula akakadde 1 aka pawundi, era ng'emotoka eno kitebereza okuba nti oba oliawo yasondebwa bawagizi. Emotoka eno byebimu ku byobugagga Bobi Wine byalina. Ekisembayo Bobi Wine ku byobugagga byalina, Twamulaba recently ng'aposinze ku private jet. Kiteebereza okuba nti oba oliawo Bobi Wine enteekateeka yazimala dda era nga just abulako kulangirira ye private jet gy'alina, era nga enono yagenda mu maaso n'okuba nti agiposingirako ng'ali mu ggwanga lya America. Bobi Wine alina ennyonyi etanaba kuba nti eyanjulwa, naye nga tayimu bwerituuka kijja kuggwa era tujja kugibaleetera wano mpolampola. Byebyo top 10 assets of Bobi Wine. Webale kuba nti otambula nange, omukutu guli gumu gwa Uganda mu Kamooli. Bampita Ntambi Kimso, Rich Boy Maxudi Junior.